The Lion King ye mu animated movies ezikyasinze mu 2019 badamu ne bafulumya filimu eno ngebisolo yinzolowoza bya ddala n'erinnya lye Monty The Lion King. Filimu eno yakola bulungi mu 2019 okwetoleera ensi yonna nga muno bafunamu $1.6 billion. Ekyewuunyisa abantu basooka kubeera interested mu story ya filimu eno, wadde ng'ekyo kyaliwo kityo, Disney esazeyo tuletee story ya taata w'omuto Mufasa akalango ka filimu eno already kalaga story wajedda. Mu video olwaleero kankuwa ebimu ku bisuubirwa mu eno Animal Adventure, kubanga tonaba kufollowing nga kulaiking gatako n'okusharinga. Ocho asuwa bingi ku page eno. Katuolekede. Taito ya filmu eno redde ekiraga. Filmu eno gina tambuli ya kutata omuto Mufasa. Olugero luno balugira ddala mu katabo ke bayita The Tale of Two Brothers. Akatabo kano ka publishing wa 1994. Mu katabo Mufasa yawukana ne bazadde be. Yalabibwako nga atasibwa Lion endala gye bali bayita Taka. Bano bafuka ba mikwano era ne bakulya wamu nga ba Luganda. Emyaka we gyayita, empologoma zire endala zatandika kubaka ngatiisa mu kubeerawo kwabwe. Mufasa ne Taka wano bo balina okulekulira amatwale. Mu lugendo lwabwe nga bagenda emitawana n'ebizibu byatandika testing okwesigangana kwabwe. Mu lugero luno mwetumanyire ngeri za kaji ajiamu kubira virani, batuke nomu itasika oba nkovu. Trailer ya Mufasa tena bakulaga kinene nnyo kikwatagana ku story eno. Naye ng'engeri gyereeta mu story eri mu kalango kano tulaba story y'obulogoma bubiri ne bumala ne bukula ne transforming ne muvamu empologoma ennene. Olumala batulengeza waggulu w'olusozi okuliko sino, ekiraga nti Mufasa akyalina olugendo luwanvu olw'okweyongerayo. Mu kutandika kwa kalango batulaga Rafiki ng'ategeza Mufasa nga wava mu royal family ng'era w'alina okufuga era nga ye kabaka wa Nnamulondo. Ndowooza ntuba twekanyiza ddala wa busungu gye buviira obwasika okubanga mukwano gw'enfanfe gwe bakuze bonna yalondeddwa okubeera kabaka w'ekibira. Kino kyamugirako ddala waya era kwe kufuka omulabe w'olubiri. Kino kyo kikyayogerwako ekya Timoni gatako ne Pumba. Bayinza obutalabibwako nnyo mu filimu eno kubanga olugero luli kutata omuto Mufasa. Olugero luno lugenda kwetera nnyo kwene enkima gye bayita Rafiki okukosa ne famire ya Ssekabaka Mufasa. Kino kye kimu ekigenda otuuka ku Kiara muwala wa Simba gatako ne Nnara. Akalango ko kaakanze bangi ku buli kimu kyonna engeri gye kibadde kifaananamu. Ebigambo bingi nnyo byayogeddwa ku trailer eno era abasinga bagamba lwaki tebayiyayo ne video game. Yo Disney efokasinze ku ngeri gendo kola mu sente mu filimu ene gendo fulumu mwaka guno. Mwango baddo jogobera olugero luno kikiseera olabe bikibi obaddo otamanyi. Tutuuka tutya ku lugero lwa Simba kubanga basinga mbadde temwala babine byemabiga. Wano kankunyonyole bazanyi kibo osuubira okusanga mu filimu eno. Rafiki asuubirwa okulabikako nga muto gatako ne mu bukulu bwe. Muno mwogendo okusa Simba gatako ne Nara gatako ne Royal Advisors azo alina okulabikako. Kuno kwogenda okusa Timoni gatako ne Pumba. Okwongerako ku frame story eno mu filimu eno bagenda kwogera ku byemabiga abasinga bye twamisinga. Calvin Harrison Jr. gatako ne Aaron Pierre. Bano bagendo bere mabega ga malobozi gataka gatako ne Mufasa. Era nga ne bazadde bawe basubira ofuna party mu filimu eno. Muno musani empologoma gye bayita Kiros. Omusajja Madis McKelson yagenda okubeera mabega ge dobozi y'empologoma eyo. Kisuubirizibwa ayinza okubeera villain mu filimu. Filimu egenda directing bwa Award winner Barry Jenkins. Ngono era yali mabega ga filimu gye bayita Moonlight. Linda Wolverton yali mabega ga screenplay. Era nga yawanduka ewa The Lion King mu 1994. Kiba kitegeeza omukazi ono alina ekifo kinene ku The Lion King. Credits zigenda eri Hani Zima, Nicholas Patel, kuna kwasani pop star Farero Williams. Bano bebali mabega genyimbe zigendo bira mu filimu eno. Director Barry Jenkins agamba nti mugenda kuba mune nyimbe mpya mu filimu eno. After nga tumaze okulaba trailer eno okulindako kukyetaagisa, yo Mufasa ekyali mu studio za Disney ekyakolewa. Filimu esuubira okubeera mu theater mu December w'omwaka guno 2024 nga 2 following or liking for more other content like this one. Lion who would change our lives forever.